Ate musaza Kyaddondo kanisa ya Uganda omunenzikirize ezenja ulezisoma Bible zikeredde mu maziga na miranga olw'amawulire ag'okufa kw'abadde Ssenkulu ow'ekitongole kya Bible Society of Uganda Simon Peter Mukhama. Simon Peter Mukhama afudde mu kire kikesezza olwaleero afiiridde mu ddwaliro ery'ekkanisa ya Uganda ery'Emmengo gy'abadde addusiddwa ng'embeera etabuse. Catherine Nachimera ayogerera ekitongole kya Bible Society of Uganda agambye nti kakano bali mu kaseera kannaku ng'enteekateeka zikolebwa okulaba ekiddako. CBS mukwogerako neyali omulabirizi w'emikono kitaffe mu Katonda Dr. James William Ssebaggala ng'ono y'omuku baatandika olugendo lwa Simon Peter Mukhama okufuuka ky'abadde mu kanisa n'obuweereza ng'agambye nti Mukhama abadde musajja omugezi yategeera Bayibuli era nga munnankulaakulana. Headquarters ezo nga zijja mu magezi ereeta ekyokulaba ekigambo n'agamba nti nno obeerewo handwritten Bible, omuntu awandiike Bayibuli mu mukono gwe, owandika olunyiriri mu mukono gwongo omuntu Bayibuli ekolebwe ekattibwe wamu. Ekigambo ekyo kivuddemu ensimbi nyingi ate era mu magezi ge n'asunoonyeza ne ssente esobodde okuzimba Bible Society. Bible Society ekizimbe kya headquarters. So Bible House eyo, it's a very big landmark ejatukoledde nga ekino secretary. So tujja kuba nga tumusaaliddwa nnyo, omuntu abadde mulungi nnyo, mugezi, omuntu abulira enjiri, omuntu w'omukwano, kugamba ali international. Simon Peter Mukhama ono ajukirwa nnyo mu 2015 olw'okukulemberamu entegeka eya Bayibuli nnababirye mu lulimi Olungereza n'Oluspana ng'ategedde nti omulangira w'Ekereziya Katolika Papa Francis yali agenda kujjako wano mu Uganda era Bayibuli zino zombiriri zaakwasibwa Pulezidenti Yoweri Museveni yazikwasa Papa ng'ekirabo. Musaza Busiro bakansala ku lukiiko lw'akakiri Town Council balumiriza banyini ntebe b'ebyalo ne poliisi mu Town Council eno okubikkirira abamenyi b'amateeka kye bagambye nti kiviiriddeko obuzzi bw'emisango okweyongera mu Town Council eno. Bakansala bano okwemulugunya kuno bakutaddemu alipoota gye basomye mu lutuula lwabwe nga bano beemulugunya olw'obubbi n'obumenyi bw'amateeka ebyeyongedde mu kitundu ky'akakiri Town Council. Bano tebalumye mu bigambo byabwe bagambye nti banyini ntebe b'ebyalo bannanyini njo basuza abamenyi b'amateeka bano wamu ne poliisi beekobaana ne battira abamenyi b'amateeka bano ku liiso ng'abatuuze nawe beekubira omulanga eri banyini ntebe b'ebyalo wamu ne poliisi babatunuulira butunuulizi kyamuli. Tuli bubi okusinziira nga bwe tulipootinga ku poliisi ne tutafuna buyambi binaddako ebusujja Mukhama wange sipiika simanyi sebo abatuuze be Mukhalango basula tebebase mukakiri waadi okutwaliza awamu twesanze nga balandiro bakola gumu gwa kukwata ssente balina luumu wesanga luumu emu esulamu abantu nga munaana kiyinzika n'okubanga ebabba n'ekitundu kyaffe kuba omuntu agenda afuluma mu luumu nga ne bwogenda mu kamera tosobola kumutegeera lw'ensonga mpya basula babba ne bucya ku makya wakenda nebeba kabweba so ekyokubiri nga tebagenda kuna wa ku LCs kufuna kuwandike mu kakasati asula mulumu eno. Bakansala bano era beeraliikirivu olw'ebbaala ezisiba zikola ate n'ekino ne zitaggalawo nga zino nazo zikoze ky'amaanyi nnyo okusiba obumenyi bw'amateeka mu Town Council y'e Kakiri. Wano we nsabira watekebwewo enkola ekakaba amabaala mu kitundu kyange waakiri baggulewo obudde obw'olweggulo olw'ensonga nti ogenda okusukka ku makya jenvo kusula mpita ku mabaala galinga 20 kinneesanga nange okuyitawo ngeri gwakuba kumpi bbanga nange atamidde olw'ensonga akantu ke batunda kantu kabi nnyo nsaba watekebwewo enkola tufuneyo waakiri mu mwezi ng'olunaku lumu tujje nga twaza enju ku nju twesanga mulimu abavubuka bangi abasulamu ate tebalina mirimu gye bakola usange bavaako obuzibu okubanga babba ekitundu kyaffe. Nyini ntebe w'akakiri Town Council Moses Bisaso agambye nti ng'abakulembeze basanga olugendo lunene ddala okwanganga obuzibu buno ng'ate birimu ekkobaane ly'abakulembeze. Kyakusaalirwa nti abantu bangi naddala abakulembeze b'ero si one bagezaako okulaba nga ababbi bano babagoba n'enkwatagana yaabwe ne poliisi erina weefunyiddemu olufunyiro. Sente bwange w'ekyalo ekimu eky'ebusujja nkubira nga bayiribya ababbi ab'ente batuuka ewantu ng'ate waliwo abatadde road block nga bambadde ebyambalo by'amagye babatiisaliza ate nabo badduka. Kyakusaalirwa nti ate abapoliisi tebadduka mu bwangu.
Omusirikale wa polisi Boazi achikiride polisi ye Kakiri mulutulalo abakansala luna kiriza ntitufu obubbi bususe mu Kakiri Town Council kyokka agambye nti polisi yandibadde ekola ekisoboka okubulwanyisa wabula nteina ntambula nti nga n'abasirikale bebali n'abatono nnyo. Musaza buwekula munisipali ye Mubende Ludde Dachi nekiriza okuddaabiriza ebizimbe byeyonoonye bwe yabadde ng'ekola enguudo. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu kaabikuwe. Kino kiddiridde abatuuze ab'enjawulo abaliraanye enguudo ezikuwa kkolaasi okwetoola ekibuga kino kyonna eky'Emubende. Abaludde nga bakagibwanjagira munisipaliti ebadde eddaabiriza ebizimbe byabwe byeyonoonye nga n'ebimu ku by'okwonooneka kivudde kubisimako mponko empanvu eziviirako ebizimbe byabwe bino okumenyeka. Bano bannyonnyodde nti ebizimbe byabwe n'agamotoka ageeyambisibwa mu kulima enguudo lw'amaanyi amangi ge gakozesa omusinde gwago guviiriddeko ennyumba zaabwe nnyingi ez'amaduuka awamu n'ezezisulwamu okuggyamu enjatika. Kyebagambye nti bayinza kugumiikiriza kufiirizibwa kwa kika kino. Mukwano kula yinginiya wa Mubende Munisipalite Ssebayiga John ategeezezza nti okusaba kw'abatuuze kuno kwatuuse gye bali nti era bagenda kubalowoozaako naddala abo abalina pulaani ez'abakkiriza okuzimba ebizimbe bino mu kibuga kino nti bagenda kukwataganira n'awamu nabo balabe ng'ebizimbe byabwe bino bizzibwawo n'abasaba okubeera abagumiikiriza nti kubanga olumaliriza okukola enguudo bagenda kuddako kuddaabiriza bizimbe byabwe. Tulina enteekateeka nti omwaka guno guggwerako enguudo zino zonna zijja kuba nga ziwedde bulungi. Ennyumba ezimu ezirabise nga ziraze nyafa oluvannyuma lw'emirimu gino egituuka egy'enguudo. Abantu abo twogera nabo nannyini naddala ennyumba ebwe ebanga yafuna plan ng'erina approved plan eya municipal oba town council. Ssebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM, Emubende. Ate musaza busujju abantu basaba sajja Kabaka musaza eryo beyanzizza omuteregga Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'okusiima n'alondo w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ku Bwakatikkiro. Omusasi waffe James Kaana Ssebuguzi y'abirina. Emyaka kati giweze 10 kasookedde nga Ssaabasajja Kabaka asiima n'alonda munnamateeka Charles Peter Mayiga okukwata ddamula. Bingi byakoze ebirabwako n'ebitalabwako naye nga byonna ekigendererwa kyabyo kyakuzza Buganda mu kifo kyayo bwe yabeeranga. Abakulembeze musaza Busujju nga bakulembeddwamu omwami wa Kabaka atwali saza lino Kasujju Jingo Maka byekwasuka Berengo owookubiri boogedde ku bukulembeze bwa Munnabuddu nti buyambye nnyo okutumbula ekifaananyi eky'omukulembeze munaddala mu Bwakabaka bwa Buganda nti era busitudde ekifaananyi ky'omuvubuka kosa n'ebyennyingiza mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Bado basiimye Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera ewala. Nebaza Katonda kwatidde Katikkiro wa Buganda w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga nasobola omukozesa ebingi ennyinyinyinyi byakoze mu Bwakabaka. Nze ng'omwami w'essaza nange mwebaza kuba nti ekitiibwa ky'omwami w'essaza akitumudde nnyo. Atukoze bulungi nnyo, atulambudde muteekateeka za mayiterimba. Atukoze bulungi nnyo ebyenjigiriza, atambudde naye n'ebyobulamu kati kyokuyozaayoza. Era ninkwebaza n'enkugumya n'okugumya. Omuyimbo gutaliiko miyembe tebakukuba nkonyogo. Nebaziza Ssaabasajja Kabaka yakutuwa. Kwebaza olugatta Obuganda, ogasaba n'ebyobufuzi, ogasa eddiini, ogasa amawanga gonna, ogasa n'Obuganda bwe lwa Buganda. Yoga ow'ekitiibwa Katikkiro. Ku lwakinala 8:08, CBS FM ey'obujajja, James Kaana Ssebuguzi, Emitiana. Musaza Buddu naye omwami waayo owessaza Pookino Jude Muleke atenderezza Katikkiro Mayiga olw'amagezi obuyiiya obukozi n'okwewaayo mu lutabaalo lw'okuzza Buganda mu kifo kyayo. Pookino Jude Muleke era nga ye mukubiriza olukiiko lw'abaami b'amasaza ga Buganda agambye nti Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga anyikizza bulungi enteekateeka z'Obwakabaka zonna mu bantu. Emyaka musanvu kaakano BBS eri ku mpewo. BBS eri bwezi ku mpewo naye abaana bafuniddeko emirimu. Abantu basobodde okufuna obutale obw'ebintu ebitundibwa kubanga BBS. Katikkiro azizzaawo ekitiibwa ky'amasiro. Weewaawo takola yekka naye amaanyi ge n'obukulembezeebwe buzizzaawo amasiro agaali goonoonese abantu ab'ekyejo abaaleeta obuzibu obwaliwo. Ebitongole mu Bwakabaka nga Bika, Majestic Brands n'ebitongole ebirala biwadde abantu emirimu. Katikkiro akoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga bye twali tetulowoozaako ate abikoze ekyabisembezezza nga wabaddewo enteeseganya wakati wa gavumenti ya wakati ne gavumenti eya Kabaka. Enteeseganya n'ezo abantu abataziramu bakulu balowooza nti Katikkiro aba agenze kulya. Kati Katikkiro ayagala kulya ki? Kati nno kambabuli tewali kusasulwa kusinga kukolera Kabaka n'olwekyo ffe tusobola kugamba nti tatukoze bulungi.
Pochino Judy Mulekera yebaziza Katikkiro olw'okukumaakuma abaami b'amasaza ne baminisita ba Kabaka n'abantu ba Kabaka abalala okutambulira wamu okukulaakulanya Obuganda. Njagala okusiima ennyo abaami ba Kabaka, njagala okusiima ennyo ba ministers, njagala okusiima buli muntu mu mutendera gwonna okulaba nga tukolaganye bulungi ne Katikkiro otubeeredde ettaala, Katikkiro otubeeredde kyakuyiri omu akwenyumiriza. Tusabira Katikkiro bulamu. Naye nga mbajjukiza nti byonna Katikkiro byakola bya Kabaka, Kabaka yamutuma. Atuyigiriza ffenna wano ku ssaza tulina ebintu bye tutandise okukola. Katikkiro yatandika kye bayita etoffaali. Ffenna abali mu kyalo ne tugamba nti tukatandikewo olumuli. Ennyumba z'omu byalo zaabangaza muli na binsambwe. Ffenna tetugamba nti kati lumuli n'amasaza amala gajja kukutondawo ekyago. Era olumuli olwo tulukoppye ku kiri kye yatandika eky'ettoffaali. Bannabuddu bawadde olumuli so ng'ate n'oluwalo balutwala n'ettoffaali baaliwa. N'olwekyo Katikkiro tukwebaza. Nga tukyali mu ssaza Buddu eggombolola ya Lwengo mu disitulikiti ey'e Lwengo eyisizza embalirira yaayo ey'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 nga yakuwemmenta obukadde 185. Mu lukiiko lwa ggombolola olutudde ku mbuga y'eggombolola nga lukubiriziddwa sipiika ow'eggombolola eyo Nabukalu Faliida Kalanzi, essira ly'embalirira eno lissiddwa nnyo ku kutumbula ebyobulimi, okutereeza eby'enguudo n'ebyenjigiriza, naddala okulondoola abasomesa abasulawo emirimu ne beeyuna okuvuga bodaboda. Nsimbi ezisinga ezigenda okwanirira embalirira eno zisuubirwa kuva mu gavumenti eya wakati okukunganya omusolo n'obuyambi okuva mu bitongole eby'obwannakyewa. Sipiika Nabukalu Faliida Kalanzi agambye nti bagenda kufuba nnyo okulaba nti obumulumulu obuli mu nteekateeka ya parish development model obukyalemesezza abantu okufuna ensimbi zino nga bukolebwako emiruka gyonna mu ggombolola eno omwaka ogujja gifune ensimbi zino. Nyini ntebe w'eggombolola eno Kizito Lawrence agambye nti eggombolola eno ekyetaaga ensimbi nnyingi ddala okuddaabiriza enguudo eziri mu mbeera embi. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.